In a world where faith and passion unite, Hijab Nation celebrates Muslim women's empowerment and identity. Women, you're strong, you're capable, you're beautiful and very hardworking. Join our community for inspiring stories, fashion, spiritual growth, empowerment and mental health. Come empower yourself. Uplift others and shine your light with lots of entertainment on the 23rd of August 2025 at Thobani Center Level 2 from midday to 8 p.m. at only 50,000 Ugandan shillings and 2 million at table of 8. Remember, every coin helps. Hijab Nation, empowering Muslim women. Powered by Mimi's Glamour Palace, Right Now, Print Creations, E-Corp, Juice Sanctuary, Mami Gadgets, Flory Flower World, Jaja Sounds, together with Rashida Veils and Makeup. The short and big shot. Omumwa gwafukidde omumwa Zubeida. Candle night ogimanyi. Bagita candle night gw'okutte gw'obba. Baba wa sugar teyamaliranye ku live. Pamoja ekiri. Vamo. Bendera ddala. Omusajja ate nga anaakuswaza ajja kwana Black Sugar. Abasajja munyiga nga tebabati. N'oyingira n'atakubuuza. Ekibonyaabonya ababooda abasinga. Financial literacy. Oli abeera n'etaano ate nagenda n'akwanamu. Ddala mutabani wange wakati w'emyaka alina okuba ng'ekyalo akikuttemu ekitundutundu. Anayakola kimpanya n'alagako nno panda nkisi wa muzannyo. Ate kyenayagala ku ttiimu ya Mama Fin. Sente eziwaayo. Naye tebasaba njawulo. The short and big show. Abantu bajaagalira ddala. We always love you. And branding at Print Creations. From custom gift sets to unique promotional items, creative signages and general printing, we've got everything you need to elevate your brand. Visit us at Chum Towers, Suite 70 on Kuruma Road, Lighthouse, Suites D14, D15 and F13. We offer a wide range of stationery supplies, awards and a vintage collection that stands out. Call us today at 0934 893 333 or WhatsApp 0702 683 317. Follow us on Facebook, Instagram and X at Print Creations. Print Creations, where quality, excellence and uniqueness meet. Buli mukazi abagolodi abasajja amagezi gazze oyo golodi. Yes man. Zejoba Mbezinda nga oyina okubeerako atero gitumbule atero gitege atero subscribing ku Real Time with Mimi Executive Media. Executive Media. Focus, innovate, succeed. Ndi wane yengo yambadde ekinu Chosen. Why? Summertime yatandise. Si summertime Kivulu. Kivulu. Naye abantu bandiguzeeko tiketi Chosen. Abantu baguleko tiketi. Balinda omale kufa. Male kutuka. Walina akanyama konna kagenzi. Ndaba bwendi. Kivulu banange kisobola okwegezaamu okutuga. Ba. Ndi wano ne Chosen Blood ku Executive Media njagala subscribing ate liking ate mugule tiketi z'omuyimbi bannange. Nsaba tu support nalabye mukwano gwange yaguzeeko table Prim Touch. Yeah. Prim Touch abena mulamu wange. Mulamu wawasaayo. Mchala wa mukulu wange. Ono bawe mukulu wo. Ni mutowe. I know the husband, but the husband has it. Ane. Kasibire family yaguze tebe eziwera. Webali bayimiridde naffe. Era tubeebaza Prim Touch tumutumiddeko. Yeah, Prim Touch sponsor waffe wano. Kasiga yakakubye.
ye sponsor wa wano ku Executive Media Prim Touch so webalire ddala kuwagira Chosen Blood nange yampise nno okumpa okungulako tikandi ffe tuninga gwe era kano koolabye obwedda nnyomba ngolo nange ate ngenda tembeeya zange otembeeya bwentembeeya bw'oli wa mwezi nga gutandika nze ndi eri nga gukomekkerera naye nange kinneegezaamu leka kiri kitya Serena eri etya Serena ogiwulira omanyi nategekako Serena Serena yanneegezaamu naye nagigamba nfa naawe ne mmanya nti abazze be bange bajja ogenda funa abantu kati ekirowoozo wakijjawa ekirowoozo kitandika mwaka ogwedde actually mwaka ogwedde twagala okukola show ku Valentine because love jubilation ze ennyimba z'omukwano nga nnyingi ziweerera ddala netugamba twetaaga okukolayo kekivulu ku Valentine nga bakita love jubilation tuplaninga okukola Valentine eyo nga waliwo omuyimbi omulala yagibuukinze ku Serena netusooka tufuna nnaku z'omwezi zaali mu kisiibo zaali 7th March wali ojja kwokya nga ajja kwokya ogamba katusike abasiraamu baffe nabo tubeetaaga era netwongerayo bwe tutyo mpaka nga lumu August ey'olwokutaano olujja mukama ateekemu omukisa amiina naye oweebaka ku tulo twatuse ne tutujja mu budget omanyi nze nako abantu abalimba bw'oba ne event ate bw'eba enaatera ekisooka oba teweeraliikira bantu bokka weeraliikira sawundi anaavaayo n'ayimba ebintu ne bibanyumira engoye zange omutunzi yazitunze biki owaddika anaatuukira mu budde kino owa stage anaakola ebituufu abantu baba bamanyi weeraliikirira bantu bokka ebyokweraliikirira biba bingi wadde nga ne ttiimu era nayo njebaza sitambuza nzekka nina abankwatiraako tolina promota bapromota bakuzira tebanzira okusookera ddala njagala kutumirako Ajiketi y'omu ku be natandika nabo era mwali directions azimpeera ddala nagamba kati wano ne wano tambula bwoti ankubirayo tooki nagamba kiri bwe kiti kubeera bolaba olugendo lwange nze muyimbi ndowooza oba oli awo abadde ebit lucky nti munnange akajja obunaku Zubeda olumu kakola ki kemanya omanya nti natandika endongo eno sirina manager sirina kinga nina kutambula n'abantu wadde mu nsi batugamba abantu babi naye n'abalungi bakola ki gye bali Katonda singa akublessinga n'akutambuza mpola mpola so basically ninamu abantu abazze bankwatirako mu lugendo lwange luno ovudde ne ku kivulu kyokka ne mu lugendo olw'okuyimba ojja kwegendereza nti wane Uganda oba ne watali Uganda wokka music industry eno nzibu nnyo Zubeda okuyimirirawo omwaka gumu 2 3 era kyo nze njagala okukutegeeza kyeki kyentandisa naye ne nkugamba tewabaako muntu yenna akumalamu amaanyi abantu abajja kwolwo be abantu abazze batambula naye mu lugendo lwo abakkiririza mu music wo abatambula naawe ate wabaako agamba lwaki Serena gw'olina ensonga lwaki wateeka ku Serena bulungi nnyo okitegedde ndi naawe buli wamu I'm here for you terrible ntu yenna akkirizibwa kukuteeka wansi so kati abantu bakubeereddewo abantu bambeereddewo okuviira ddala nga ne show tenatandika nzize nkolako ne bamanager ab'enjawulo nenjigirayo byenjigirayo bitatambudde bulungi bwe tebitambudde neeyongerayo naye ate era nga mu lugendo okusingira ddala nga bw'olaba nti love jubilation gye ngenda okucelebratinga ne experience kuba Zubeda nze mbaddewo emyaka 10 n'omusobyo ate tenkanye endongo ye Kampala eno nga bw'ogimanyi obukalubu bwayo bagiyita mmere ennuma myaka 10 nga abantu okyabawo ennyimba zo ne baziwulira kitegeeza sobola kwegulumiza nzekka wabula abazze bankwatirako nga bw'olaba nti nayimbako ne Walden mu kusookera ddala Walden agenda bbaawo surprise twagala kutula bannange ogenda kutukola kyate pressure love teyinza butali pressure ya love oba olina agenda odduyimba baatugaye Chosen Becky agenda odduyimba bagezaako kubba bigezo bazze ne babiŋŋamba naye nga Chosen Becky agenda oyimba olwo oba ŋŋambye muyimbi ki omulala agenda oyimba waliwo omuyimbi omukazi gwe baŋŋambye omulala agenda kuyimba luyimba ki bagezaako kubba bigezo ennyimba zoono zonna kolabo zaalina banjawulo bye bagenda oziyimba waddawa X omuwaddaani waddawa X ye baŋŋambye ani waliwo abadde ayagala omuwa Avapeace ne mugamba totandika ntalo
omuwaddaani wa ino ne Avapeace ennaku zino ali mu ntalo. waddawa ex ayagala muwaani. Walden ajje Yeah. bambi yandizze ne tukuba enduulu. Surprise. Naye ndowooza kati yagejja. Mukyala gyali ali bulungi. Bulamu butambula nga bwe yabubala. Okuyimba yakukowamuuko nsinza ku kyeyaŋŋambamu. Mukyala midwife azaalisa ali Bungereza anoonya nnusu. Ali busy. Naye ate nekino era nakyo olugendo. Nekyeyasalawo. N'olugendo nalwo lumukwatako kuba kintu kino twakitandika ffenna. Pressure Love ng'erinnya bw'oba ng'ocelebratinga. Mwali bato. Twabitandika tuli bato. Naye bw'oba ocelebratinga olugendo lwa Chosen Blood toyinza butasuubirawo Walden. Yes. Yeah. So kati gwe ne Chosen Becky nga muli bulala ennaku zino. Ennaku zino nsonga za gwe yazze okukuza abaana. Anjukira nange ndi single father. Naye mpozi naawe oli single father wamma. Kati buli omu yabulidde munne ebizibu bye. N'embozi neekwatagana. Ebintu bya kutwalaganya budde. Single mother ku single father. Talking stage. Ogenda kukuza abaana. Tekiba kibi kubanga Are you ready? Zanno munayo omukwano gwe nnina mungi nti gutunuulira beyond abaana kubanga abaana zibedde naffe tuli baana. Sajja bagamba tebakyalaga abakazi baazaalako mbu tubamenya n'abaana baffe. Oyo ndowooza aba takwagadde. Bw'oba oyagadde omuntu wo abaana naffe tuli baana twazaalibwa osobola okutunuulira beyond the kids n'ogamba omuntu wange tutegereganye oba mukwataganye inshallah. Osobola mukkiriza okuddamu n'akubira ku taata w'abaana oba abaana balabe kitaabwe. Bulungi nnyo n'ekisinzira mu budde ki. So mukubanga abagamba ayagala kwogera n'abaana be ne bawaayo abaana. Ku mukago gw'ekiro. Misanasana wano. Misanasana awo akasimu kamu mu wiiki tekaba kabi. So gwoba tokiinaako buzibu ekyo. Kiinaako buzibu kubanga era nange bwe mba nze movinga n'emigugu gyange sireka baana mabega. Onoba n'abaana bo? Bulungi nnyo. Bambi. Mugongo. Osiba ebintu byonna by'abaana. Abaana. So bwe abaana. Kati bwakugamba nti tokwata ku baana. Teekawo embeera yonna omugamba ngenda n'abaana bange. Sireka mwana mabega oba kusula kabalaza n'abaana. Tujja kwebakawo nabo. Saagala kuleka zadde mabega. Chosen taleka mwana anoba n'omwana we. Kati abaana obeera okola oyimba okola biki omwana omuwadde time gwe yanoba naye. Kati nze n'abaana tuli nnyo bwe tuti. Oyaganya abaana. Kubanga wano mu lutalo lw'okuguluba kino na kino na kiri mba ndabanga bali ensonga lwaki nkola. Ne bwe mbeera waliwo ebiganye oba kino kimpuba bwe nzirayo ne mbalabako kinyongera okumpa motivation ne mmanya nti kati ate nno bino bitandika butandisi tebinakola ki tebinaggwa. Naye ate olumu bwe mbanga siri nabo nga balina distance gye ndi nabo oba kiri engeri gye kindeeteramu okurelaxinga kwegamba nze nkulidde mu bulamu obw'okuba nti nina abantu bendabirira obulamu bwa responsibility nabwambala ne mbukkiriza buchallenging bumenya naye ate ku side endala kubaako era ebirungi ebirala ebijjirako. Yes, bulungi nnyo. Apa abasajja ebiseera ebisinga motivation eyo that group energy ogamba nti nina okuzuukuka kino kimmanja kiri kyetaagisa. So embeera nga njawukanye n'omuntu n'asigaza abaana enkaluubirizaamu manjagala obeere n'abaana baawe. Yes, n'embeera nakyo. So waliwo yaŋŋambye nti ekivulu kyo tekisobola sala. Amiina. Yakuwaayo ensonga ki? Yampa ensonga y'abamami. Bamami. Bagenda kugula tiketi nti era ekyo ekivulu tugenda kubala abasajja nga ku percentage y'ekikumi kuliko 10%, 90% nga bonna bamami bo. Weebale nnyo. Omanyi lwaki? Ex wange taba muyeekera. Omanyi Serena etuuza abantu bameka? 1500. Tebo zezisinga obukulu. Nanti 1500 yonna. Kati gwe bala kuva ku Pressure Love myaka emeka egyo bantu bamekaawo. Kati ogenda kikola otya? Bagenda kwa banatudde ku tebo nga bobabuuzaako oba ogenda yimba buyimbi omala ofulume oyagala ntalo luvannyuma. Ate entalo tezibaawo. Ate oyinza okukola eggulira after. Leero nga taliiko nfuufu abakyala beekubidde mu kivulu ky'omuyimbi Chosen Blood oluvannyuma lw'okuba nga abadde abuuzaako bamu na bamu abalala n'abeerabira ate bangaye ne modinalo oyinamu
bulungi nnyo. Waliwo abamu oba kivulu okikoledde bantu bo bakyala bo ekivulu kitandikira ku bantu bo abakwetoolodde. kati gwe abakwetoolodde ne bootamenyeka bajjuza Serena. Bulungi nnyo inshallah kubanga ex jjukira kasita mubanga temwayawukana nti byantalo talina gwe yakuttira. Talina gwe yakuttira. Ate kati fe abasajja obeere ku mukazi omuwala ne wanzibira lwaki babisobose akasimu nako so bajje terina gwe tulinako obuzibu. Ex wadda wajangu olabe bwe tunyumirwa bagenda kujja balabe bw'onyumirwa. no bad vibe era tebo baziguze bagulidde ddala tebo bambi mwebale bambi butaba na kitimatima kibi kitayagaliza kati kitegeeza tojja sikkakasa nti onoolaga omukyala yenna gambe tukyali mbwa single olimba olimba kyokama ex bwagula teba ateekawo embeera mbu tolina kulaga egirako condition nedda mulimu abagenda okuba nga siba ex nga bali batya future naye mami ye tumwebalize wano nze naawe tufukamire buli yaguze mami eyataddemu ssente mu kivvulu awo tetujja fukamira kuba tewali mami eyataddemu si mu bubi ababooda baŋŋambye waliwo mami eyasasula Serena eyasasudde owa production naye nga naye mulina omukisa banne oba baba banaazaaki ago mawulire mabi ge batambuza gayinza si mabi malungi naye makyamu kyenyiza okugamba weetaddemu ssente yo banyiga abawagizi Zubeda Serena ogimanyi Serena nga yabbeeyi andi buli omukyala yeebuuza Tebo. Serena nga yabbeeyi ati ya tebo naye wano mu kusooka ogibuukinga Serena yabbeeyi babuukingisa miliyoni 3 obuukingisa miliyoni 3 Zubeda bwakugulako tebo ya miliyoni 3 Sara nakugulako tebo ya miliyoni 3 Ride nao nakuwaayo miliyoni 15 Zafa Music nakuwaayo miliyoni 15 abamu ku basponsa baffe oba otambuza just nti olumu ekintu oyinza kitiisa amaaso nga tonnakitandika. Suprema Serungi nakuwaayo miliyoni 10 abo bonna abasponsa baffe tutambula nabo oli ex agenda okujja okwongerezaako nga mutuufu era osiima ennyongeza naye ng'omusingi gubaddemu kwekkiririzaamu n'abantu baffe abatandika right now basasudde dda tables musajja awagidde music industry bannange tulitoma butomi Uncle Johnny so tewali mami because we want to clear the air tewali mami ge mazima kuba mwalina ekifaananyi kye mwampeereza naye ne ŋŋamba Chosen muntu wange sebo nga bampadde ekifaananyi ky'omukyala akuteekamu ssente allegation balimba lwaki bakuteekako nnyo abakazi abakulu abakazi abakulu bayinza oba babanjagaliza oba nabo bafaani bo nnyo kati nze n'abakyala kizibu kutwawula era kizibu sijja kuli naddala abakulukulu abo bakulaba mu future abato bamenye emitima bakati basigala kwegombera mu distance. Yes, naye nga nze kyenyiza okwogera ku bakyala ekyaddala mbaagala nnyo. Toyinza butabaagala. Mbaagalira ddala ate kuba nabo bambeereddewo. Kubeera ojja kgenda okulaba nti n'abakyala ab'enjawulo benzize enyimbako nabo. Allegations zibadde nnyingi kuviira ddala ku World and Pressure Love genda ku Winnie ne bamunjagaza. Winnie anaayimba bannaaye. Yitayo ndabeko. Tayinza butabaayo. Kuba abantu nga beeraliikiridde bagamba addawo. So nga twazitereza Winnie ne Winnie ate Zubeda interview gye nakolera nkwebaza olwo twali tutudde wali wali wansi n'ombuuza ensonga ezatuukawo ne tuzitaanya bulungi era mukwano gwange ka clip akwaliwo yakamuweereza after some time nankubirako bambi naŋŋamba Chosen, thank you for taking accountability because ku show yennyini nakkiriza ensobi yange nti voice note okufuluma yava mu mikono gyange yali private naye going up public olw'omuntu yali mu bulamu bwange nga yali insecure ku Winnie kati nange nagajjawo mukwano gwammwe kati nange ne bibadde yenze Winnie sobola okunyiiga but after your interview ndowooza oba oli awo nasobola okweyabya ng'olina lweddo kyogerako ne munno n'abeera okenaga akkiriza ensobi ye oseo bannange kongs bannange nga lumu Winnie tumulina wulira ekigenda okubeera ku Serena muliro gwennyini kuba kati mugenda otukuba omuziki jjukira omukwano ogwo mubanga mubadde mufunyemu ka distance
bwe mudda enkolagano oluusi ebaana even stronger nnyo because kitegedde oli amanya nti ensobi yange wano yali bweti ate jjukira naffe abasajja olumu twekambiriza muba temwagala kukkiriza olumu nti nakola ensobi ng'owulira amaanyi g'obusajja galinga ge bakutteko naye nakkiriza ne mwetondera mukwano gwange ate naye nansonyiwa nakkiriza ate naye n'akusonyiwa ne tumuvinga on. So mukama mulungi tumwebaliza ddala. So ogenda tukuba live lukoba ku lukoba temuliimu anti tujja kuwulira nga tugamba si live lukoba ku lukoba ate nga lujjudde music atawemula muliimu yadde okuwemula era omukyala so maama osobola oleeta maamawo osobola oleeta omwana wo like family show teswaza tesisitaza temuliimu yadde kuwemula si bya ntalo ate kuvuma oli kulwana oli it is strictly music. So ennyambala ekiri awo Zubeda ekiri awo simanyi nakumanya gweteberezaamu omwagalwawo tugambe nze nkolera mwaka edi eyo nina edduuka naye akawungezi kamu njagala kutwala girlfriend wange ku dina ku Serena kuba eno evening gwe girabe nga dina date nti omuntu ayagala atwaleko omwagalwawo omuleeta omugambo ebigambo ebyakulemedde omugamba obimugamba oyisa mu luyimba lwa Chosen. Webale nnyo pressure love ng'erinnya amanyi ko sini bagenda oteekako abasajja nga bali awo balima okuproposinga abasajja abantu bakolere gundi ennungi wano already carpet byonna bagikole nga yeeyo kubanga abantu bamanyi oproposingira okwo n'agamba nze omukazi ngenda muproposingira ku event ya Chosen kiggwe why not love jubilation bwe bagiyise era kuba kujubilatinga love tuli ku kivulu leero tetwagala nnyo kubuukawo abattebo bakomplaininga ku mmere abantu basaswa emiliyoni abantu tebalya mubawa amazzi na bukoko bubiri kiri kitya leero plata kweri plata kweri weebale abantu tebakyaliirako ddala tugula batugulire tebo za ride now ne tutuula ne batumma emmere bakolera ddala bubi neve twagala okubakakasa obukoko obwo omusambi amazzi plata kweri waliwo ne kampani ya wine gye tuli okumaliriza nayo abatalina buzibu ku kawayini nako kajja bbaawo mu budde beyabye bemise kuba bintu bya laavu bitambulirako kawayini emboozi eyinza obutatambula bulungi ng'omuntu ali kusoba nnyo naye bw'anywamu ka glass kamu bubiri n'ajjayo ebigambo byonna amaaso ne gatandika okwetunulamu direct n'atandika omuga nakwagala dda leero nkyatudde ebyo ebigambo byonna Chosen byagamba nayagala dda obbikugamba nga takyatya tunaafunayoko ekintu ekyenjawulo kyonna ekigamba nti asho ya Chosen ebadde yanjawulo si ya bulijjo gye tulaba ku Serena kuba bagambye ne stage kati mukola zezimu omuntu n'atuuka nga stage tewaliiwo kyanjawulo kyeyalaba ne luli kyalaba saawundi nga mufu ba MC boogera nnyo boogera nnyo ne tutamwa kiri kitya ne bawamba omukolo kati nze ekyenjawulo kyenyinza okubasuubiza tekyawukana nnyo kuva ku music because music gwensinga okutunda olunaku olwo njagala kutunda music show ya Chosen Blood si fashion show kuddayo bw'okyusa bw'ojja bw'otulaga engoye bw'odaalimba bw'odda music rehearsal tumaze omwezi mulamba nga tuzikola bw'otunuulira jane yange engeri gye nzize nkola music mulungi music omuwangaazi n'abaana baffe gwe balisangawo bamuzinireko basuubire okulaba ku ba surprise artists be batasuubira abayimbira ddala obulungi nga nnyimba nga bayimbi bennyini abawano mu Uganda n'abatali ba mu Uganda so headlining oba omulamu abatali ba mu Uganda nabo mubasuubira mukawulidde ako surprise naye Chosen otadde sente mu event otadde sente mu event kino kye tuyita branding yes naye n'ekisa kya Katonda enkolagana nga bwegamba social capital nga bwegamba nti Zubeda nyinza okukubirako akasimu nonyanguyizaamu nonyiiza naye nensigalawo wano wambadde sinza kaleka kakulunya onyiizizza nnyo emirundi mingi Chosen newambye ndi eno wewamba bw'okola ki kale lwe Luganda amina lwe Luganda nenga Zubeda wange anziriddemu so kati ne kubayimbi abo
oyinza olaba nti omuyimbi ayinza okugamba Chosen nze ngulira bugulize air ticket ebirala nja kukola ki nja kujja nyimbi nja kujja nkuyimbireko oli n'amulaba omuyimbi nga linnya ddene n'agamba bannange sajja yatadde mu siiti mmeka ne normally even ne tugawo oli mu mabanja so ng'oluusi nkolagana kumbe ebintu ebimu abantu bakuteereddewo bakuyiriddewo akuyirawo omubiri because naffe tuzze era nga tubabeererawo abantu so gayimba live band nandi kuyimbiddeko ye bannaye nkole ntya kuba njagala kuyimbirako Chosen Blood so buli muntu ayagala okubeera nga njagala oteekawo mukomeni muyimbireko simuyimbirako naye ekyo nakyo kigenda kubaawo galumu yeah because I can surprise them. I can be one of the surprise artists. N'otuyimbira lukoba ku lukoba. Lukoba ku lukoba nemba waamu awo live band nenze nyimba luzungu. Celine Dion. Yeah, awo Celine Dion, Whitney Houston. Awo. Yeah, so abantu nga lumu. Yeah. I might surprise you. Njagala onkole surprise nga nyimbira no audience ngontereddewo gundi empanvu. Akalinga ka crane. Nyambale sete ka crane kanetoloze. Nyambale sete ekiwanvu. Ekyamadaala. Kati omuzindaalo wabeeka agukutte. Nsooke mbakubira omuziki. Okasuka amavoko awo. Nkasuka amavoko. Nega zo tiketi abantu baziguze. Tiketi bazigulidde ddala. Abadde tanafuna tiketi ye kweziri ku Momope. Momope. MTN Momope. Noza Momope batusaliddeko. Batusaliddeko. Tugifuna ku mmeka. Eri ku 7. Badde ya mitwalo 10 abalala batunze 15. Neffe twagitadde ku 7. Yes. Twagala abantu. Muntu atagenda kujja tojjangako ku Serena. Jangu mitwalo 7. Yep. Kuba wali ku mulyango kakasejja kuba yakku. Bwekiri yakuba ya 10. So ndine Chosen Blood. Ate nafuna tiketi tuli wano ngenda kuz'omwezi Domo August. Tugenda kubeera ku Serena. Agenda kuba tulaba Chosen Blood experience. Je avudde yonna mpaka kati wano wali. Tokaaba. Totukolimira. Budde wala ani atandaba nga mwanchunya. Ngensi yandagako mama imuko abakulabe. Yimuka balabe mama abantu bano bagamba sijja kusobola. Tobakolimira. Bakolimira bye batukoze bingi mu industry naye n'ebirungi nabyo bikoze n'ebirungi weebiri tobakolimira. So kati ate bwe tuba bakolima tulina kukolima kati kolima kati tukolime kati kolima bakolimire kati waliwo omuntu eyakola ekintu mu industry muno oba kyogere Chosen kuba wali ogenda bw'omala event togenda kudda mabega ogenda kuba ate ogenda mu maaso kuba ogenda kuba ne bookings eno Sweden eno Germany eno wa ogenda kuba busy yakuba tolina bw'okyogera kiŋŋambe kati bajalooza noonya mawulire nedda tolina mawulire g'onoonya taddeko disclaimer yali muyimbi omuntu wa industry mwogere Chosen kyali kizito nnyo mwogere kuba tojja kumuddako jakyogera olwela Zubeda edda tumwogere Chosen tetulina budde omuntu yennakoze nti yatakwatulira katakuwa obutwa yakola ekintu kyali kirala asingamu n'akusse Zubeda tubakulwanye Chosen naye tubikwasa Mukama talya paani tetujja byogera kati eka fitina kyebakola ku Serena yo ategese Serena fitina ebatta bali eyo bakwogerera ebigambo mbiwulira bweweewanika n'ogenda ku Serena lwaki tewagenda ku Africana I know tubiwulire buno abawagizi bo bejeja eja Mukama Katonda balinze kuseka ate nkubulya mazima mbawulire nga babyogera balinze kuseka naye Mukama abalaba beereyo nga babikwogerako babayimbi baguzeeko tebo bayimbi baguze manyi nakirabako wano Spice nga bakwegayirira abayimbi abamu bentuukiridde basupportingire ddala olina batuukirira munnange bade manyi bwolaba munno ng'atimye nga naatera ng'ogamba munaye nze nguzeyo tebo oba nguze ekifo ku tebo olina batuukirira nze nga nze sibe nnyo mulamu bwa expectation saagala nnyo okusuubira otuuka n'olema kwekwasa nenema kwekwasa era bentuukiridde nga Spice Diana yasupportinze oyagula Winnie Nwangi yaguze tebo yeweeri oyo munno Chosen Becky tebo ye yagiterezeza dda weeri Chosen yaguze tebo Chosen munno Chosen munnange naye taleeta abaana tebo agiteekeko abantu abalala abaana bajja kubaawo kuba nange abange bajja kubaawo
family day buleke tujubire single father ku single mother neta mutuyambe tamukolimirawo tujja kolima Chosen Becky mugamba obuyimba buno obukolima kolwa abuleke tuli mulaavu jubilation to celebrating I'm celebrating buno abasajja abuleke atuwa akalala abasajja lero tetubakolima abaleke kubala tubakolimidde ekimala olaba tebawulira ozita enyimba zayimbye ezikolima nga tebakyusa twakuza mitwe mwakuza mitwe abaleke kubeerayo tujja kuyimba so Chosen yaguze Wininwa jaguze ani atannaguze Federation yaguze mu bayimbi sofa be abantu bafa batusuwa Jasmine ajjagula so support tetutomera ddala tubeebaza bachajja bagenda kugulira ddala Swangzabeni yansuubiza tebo Swangz egenda kugulako yo nga yo Winnie yaguze nga ye yekka Hata hayo chimanyi nti abayimbi singa mwali mwegulako tables singa temukyakaayana n'abagagga bagenda okujjoggula nga mujjudde olumu ndowooza communication ebula nga bw'omanyi ndowooza muno oba olina omuteekamu kasimu omukubira I don't take it for granted nti senior entitlement nti Zubeda alina okunkolera kino approach bw'oba okikoze oba tokikoze oba n'ensonga zo basagala kutuula eno mbere entitled nti gundi alina okukola event etandika saa mmeka saa 10 emiryango gyemba miggule olinnya ku stage saawa mmeka ekinene nnyo abantu batandise oyombera mu Serena bannaayi waliwo event ewedde yatandika saawa 4 that's too late ng'abantu bayomba batuvumavumyawo omwezo gaffe twategese emusanyumya emboozi teggwayo kyatwekuba MC abatototo twetuli Galaxy FM bawagizi baffe basponsa baffe genda ne mutu waba MC abakulu ng'emboozi ze banyumya za kikadde nga banyuma kuba mu kikadde nga vibe te kyane ba MC mwe mulonda ba myaka gyammwe bambale engoye nga zeezo nga zaapiiringa bagane bambale engoye nga tetuzitegeera ate kati bawagizi bambazi abawagizi bo bambazi ba class ya swaga kati basuubira okuba nga ne ba MC nabo baswaga ate ng'era bambazi nga bali mu vibe nga tewaliiwo ebyo so emmere gyeri abaguze tables tetwagala mufunemu kintu kyonna kibaleetera kubanga mugamba nti bagenda babba seeti zammwe emmere weeri agenda tandika mu time yes so abagagga bano abafuuwa mbasolooze oba sente ogenda zeekwatira sawa ekyo ekyabagagga abafuuwa kyanoonya gwenkikwasa ate nkubuzeewo blaza tuvudde wala ekisawo kankikwate Azubeda sikutya nja kikwasa sawo nkikwate tulabe mmeka ze bavuddemu kubanga jukira lwo n'ababeera abaagala okufuwa naye nga batya okujja eno mu mataala naye nga twetaaga tubayitemu n'abagamba banna abatasobodde kutuuka sente za Chosen akabbo kali wano omanyi omuntu olina okuba sirias mu kkuba oluseke oba togenda kuddamu bayita bajjamu sente ezo bakubira eddala oluseke kwolwo nga toseka naye tokkiriza nnyo bayimbi bayitamu nga be bajjamu ate sente bajja ojja genda okwagala obayitamu ng'ate babamazeemu nga batuteeza so nsaba oyita nange okusookera ddala nkwebaza Zubeda okunkyaza okumbeerangamu n'okwebaza Bannayuganda mwenna ababeerako nga mu streaminga live nebaza abawagidde Chosen Blood olugendo lwange okuba gye lutandikidde paka essaawa ya leero ennaku z'omwezi nga lumu olwokutaano olujja tubalindiridde enteekateeka zigendera ddala mu maaso nebaza already ebitongole ebyenjawulo n'abantu ssekinnoomu abatuguzeeko tebo mwebale nnyo mwebalire ddala abatannabafuna tebo zammwe abatannabafuna tickets bambi mudduke mangu muzifune tunyumirire wamu ng'ennaku z'omwezi lumu August ku Serena Hotel. Amiina. Nange mbwe ntyo kanegatte ku ddoboozi ly'omuyimbi mbayite nga lumu August ku Serena tugendeyo tuwagire Chosen Blood guy talina feeling yonna talina bad energy ku muntu bambi nsaba mujje mumuwagire nammwe abakyayagala okugula tables mujje mugule waliyo n'ekifo ku mmeeza yes ng'osobola okugula obuguze ekifo n'ate n'otuula ku mmeeza n'ofiringa comfortable era n'aguze ekifo ku mmeeza ojja kulya so jangu ekifo kiri kya meka bannange wallahi shufu mugenda kugana muganyi kujja so mujje ate mubeere nga munyumirwa naffe wamu nga ennaku z'omwezi lumu August tuwagire Chosen Blood toteekawo bad feeling bw'olaba video gyongereyo musiibe bulungi mweraba.
nti naba akolene ya ne debeta bolochua dindi bolochua chechimu ne business card ate kalenda muwandika ku t-shirt. Follow us on Instagram at Ecop Photography or call +256 702 935 078. Don't forget, they do it smart. Book with us today. Executive Media. Focus, innovate, succeed.